Omulabizi wa Namirembe Right Reverend Moses Banja ategeeza nti abantu banji ensangi zino bavudde ku Katonda ne badda ku byensi kya gavumenti kirungi mu maaso ga Katonda. Abadde akulembeddemu okusaba ku kkanisa ya St. Mark ensangi ng'ataddeko n'abaana abasoma Bibiri emikono. Banja asabye abazadde okukuliza abaana mu ddiini n'empisa kibayamba okugasa ensi mu biseera eby'omu maaso. Abaana baffe nga musikwako emikono nga mutambula mutambule nga mwewala okwegomboka omubiri. Omusumba w'obusumba bw'ensangi Reverend Kisaaki Entale yeebazza omulabirizi olw'okubakyalira ng'agguddewo n'ennyumba y'obulabirizi omugenda okuva ensimbi okuyambako obulabirizi. Era tufunye omukisa lunaku luno bwazze aguddewo ne projekiti y'obusumba ennyumba eriko amayumba ana agagenda okwevaamu ensimbi olw'okuyimirizaawo obusumba buno. Ate kibadde kijjobi kkanisa ya St. Stephens mu nyonyo Church of Uganda ng'omwawula omujja Robert Muonge Nsisi atuuzibwa ng'omusumba w'obusumba bwe munyonyo. Omukolo gutandise n'obulombolombo bw'ekkanisa omuli omwawula okukwasibwa ekisumuluzo ky'ekkanisa okukuba engoma eyita abakulisitaayo n'okugula oluggi lwa yeekaalu nga bw'alidde obusumba. Omusumba Nsisi yakubye ebirayiro n'oluvannyuma n'atuuzibwa mu ntebe ye ng'emikolo gikoleddwa ssaabadinkoni w'Emmengo Isaac Membe Kijambu ku lw'omulabizi we Namirembe Moses Banja. Era nkukwasa ebbaluwa eno okukulemberanga obusumba buno. Mu kubuulira ssaabadinkoni Kijambu yeekokodde abaami n'abakyala basusse okuzaala abaana ebweru w'obufumbo ate ne batya okwogera. Abaami ebigambo bingi bisobye naye tebasobola kubyogerako. Ne balinda olunaku nga tumuleese wano ne walyoka bavaayo ebivaayo nti na bano nabo ba wano nti nze baŋŋamba kubaleeta ku lunaku luno. Munno ekifo ky'okukaabira amaziga kubanga omuvuddeko naye n'asamaalira busamaalirizi. Omwawule Muwonge alambuludde by'agenda okusimbako essira mu buweereza okuli okuggumiza enjiri, okunyweza abavubuka n'abaana mu ddiini n'ebirala. Tujja kufubanga nnyo okunyweza abavubuka n'abaana mu kukkiriza kwabwe mu kkanisa ya Angulikani. Okusaba oluwedde ne basonda ensimbi ez'okuzimba ennyumba y'omusumba akulembeddwa mu ssente w'abagagga kwagala na Godfrey Kirumira ne ssente w'olukiiko oluzimbisa Mutuya. Kirumira waddeyo obukadde 10 ne yeetika n'obweyamo bwa bukadde 20 okuva mu bagagga banna abatazze. Nja kuwa miliyoni 10 ku lwa famire yange. Nange kangatiko kutafaari enda kuba adore 13. Obukadde obusobe mu kikumi bwe busondeddwa mu buliwo ku nsimbi obukadde 3.8 ezeetaagibwa okumaliza ennyumba y'omusumba. Lidia Narayiso ne Fredi Kajubi bakusakidde gwino ku Lwabukedde TV.